Ori ku Ugandan lifestyle, amanya nze segawa muri jide. Mwebale kulaba kosa n'okugoberera programs zonna zitubatwateredde wano ku lifestyle media. Nga temwerabire enteekateeka ey'okukomya okuveedera ku kisale ky'ennyonyi entebe okutuusiza eddala yonna gy'ona aboolaga ng'oyita ku 0 7 9 6 8 2. Sali Nasifu abeerawo nnyo ku kisaawe, bantu bannyo bamusanyukira ne bagamba nange y'ono Sali bulijjo gwe tulabako omusajja oyogeza essimbo ababuulirira. Kale kansooke muleke ababuuzeeko n'oluvannyuma tweyongere. Zibula mu kamera babira munene. Ate kati ndabye oli mutunga agamba no. Ngamba ini. Owashi nabo babira yo. Bana bisagalu bini. Nabo babira ne munange butubera wanene. Abantu balaga nti kugamba abanda bango omuntu omunene ayogere nnyo. Abo munene nnyo. Naye ate cheunyisa nti we bakulabako. Kati ngoli yakuwa haga nogwa naye. Akantu ako kansanyusa nnyo era ne kanyumira nnyo. Notakalaga. Saakalako olw'ensonga munnange. Oyina engeri emu oba endala gye wanyonyolamu ne ŋŋamba. Nga kunyonyola ki? Mutuufu omusajja ki? Okujjako ng'olinakyo oyagala okuyisa. Ne kati ndowooza kyakuwa eky'okuyiga. Tomundi omulala omuntu waleeta olina onyweza. Kati binga ŋŋamba nti nze mpewo enfuuwa n'engwa. Sitokufuuwa naye oli foosi jajja nayo mutuufu eragira ddala nti eba y'amaanyi. Kale. Soko yogera amannya go n'oluvannyuma tweyongere. Nze Sali Nasifu, mwasuze mutya mujebaleko. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam. Abajumbidde enteekateeka y'okubazzeeka, okubazzeeri abaami bammwe, okubazzeeri baganda bammwe, okubazzeeri bakadde bammwe nga mukozesa lifestyle media. Ne bakazi baabwe. Nawe ngambe kachi bachi chimu kwa waga. Nae muntu kusikada matumu kumbu. Nae muntu nze neu. Katika kati nsonga ze tuliko nsonga za byansi. Omwami Kafero, omuchala Aisha, kosa no mwami Ibrahim. Abantu abo mu butuufu ndoza walaba ekintu ekiriwo ekigenda mu maaso. Katika kati bwe njo okwebuliza omusajja wa boda oyo wamulaba ekibira byakola ogimaliriza kati kaakati ensonga eriwo eri emu mwalaba program yaffe wedde ey'omwami Ibrahim akosa Kafero n'omukyala Aisha nonno waneeno wa boda boda yalaga amaanyi bwe yeddiza mukyala wa Ibrahim. Ibrahim yali amanyi nti sente zesifuga amaka paka we twatula wansi ne tumanya nti wayinza okuba nga waliwo ekirala ekigenderako ku ssente nga zokka sizezifuna amaka sizezifuga amaka era mu kukyogerako ne ŋŋamba tujja kyesigaliza n'ensolo ndeete Sali Nasifu abanyonyole ki ekirala ekifuga amaka ng'oggyeko ssente era na nsonga ki omukyala gy'awa oba gy'ayinza okuwa lwaki yali ayenda kuwa boda kale Sali ng'oggyeko ssente ki ekirala ekifuga amaka. Ekyamazima ebintu bingi ebikola amaka tewali kifuga maka kubanga amaka ekikola amaka be bantu abagabeeramu so tewali kigafuga n'ogaa nti kino kye kigafuga era tosobola kulembeza nti asente ze zifuga amaanyi ge gafuga oba bukambwe oba baana no maanyi kikaje tewali amaanyi omuntu asobola kubanga abageza bongo ge maanyi ge naweza nti kwe kufuga amaka naye ebintu ebikola amaka tetufuga mafuge era ekintu kufuga kintu actually abantu abamu bakikwata bulala n'ekintu kufuga kintu kibi omuntu omufuzi yeyo omuntu abatagambikako nga ye afuga bufuzi kugamba kyayagala kye kikola naye omuntu omukulembeze era nga abasinga tebakikozesa bamanyi ekiko ky'obufuzi kyekisinga obukwaa kyekikola amakulu amangi ekintu kukulembeze ye muntu oyo atuula n'ayogera n'abantu be n'ateesa nabo ne bamanya engeri gy'asobola okutambulamu kwe kubeera omukulembeze ne mu maka maliriza genda maaso nyonyole so nti ne mu maka ng'oggyeko bino ebyebono bye tubeeramu ebyobufuzi simanya palamenti biki na biki kansala nti ne mu maka mulimu kye bayita obukulembeze ne kye bayita obufuzi abaami abasinga bafuuka abafuzi mu maka so ng'ate balina kuba bakulembeze mu maka gaabwe kati ebiseera ebisinga omuntu bw'abeera omufuzi
ebiseera singa abantu baafuga bamuva mu ngalo oyagala tuyagala buli wobeera omufuzi abantu boofuga batuuka ne bakutolokako era gegambaka g'osanga ng'omwami alaga mukambwe ennyo naye ng'abantu ate bakambwali abaana be balaga nti akambwali anya ebyonoonese omukyala akolaga nti banaye amufuganya mukambwali ennyo yayenda so nti obufuzi si bwe businga obulungi era sebukola maka ebiseera ebisinga ekikola maka ekikola abantu buba bukulembeze kakati kyongambye nti ki ekikola maka yadigokyese mubufuzi ekikola maka kuba kukkaanya kuwuliziganya na kutegeragana nti teri maka gogenda kusanga ng'omwami ali 100% ate era teri maka gogenda kusanga ng'omukyala ali 100% tegaliyo ago ne wotambula enseno n'ogimalako Uganda n'okwata ne East Africa n'Africa n'ensi yonna n'ogende Buwalabu ne India n'America togenda kusanga bantu nga bali 100% ekyo kikafuuwe haramu alamayini abantu bonna tuyina obumogo tuyina wetunafuwa tuyina kwegamba wetubeerera nga tetusobola wabula olw'okuba nti enkwatagana ekikwatagana n'abantu baffe ne tuwuliziganya netucommunicatinga ensi gye tuwengaliramu nze wenjogera ekinkwatako nomula kisobokuba nga kimukwatako ate esobola okwogera ekinkwatako ng'omulala sikyali amaka ago galimu obutakkaanya bubeeramu tewali maka ge butaliimu ekyo ky'okubuulira ne bwe muba nga mukwataganira emyaka kikumi kuba kizibu giwangala nti nebwe mba mukwataganira emyaka abiri emyaka egyo abiri nga mutuufu mweyagala temusobola kubulamu butakkaanya nebwe mba emyaka egyo olaba boyfriend na girlfriend kubanga abantu abasinga okufuna privileges abasinga okufuna ebirungi n'okusanyuka mu mukwano nga gwakatandika that is bake wasa obanga bachali boyfriend ne girlfriend nene muba boyfriend ne girlfriend wabawo butakanya ne mmale naku nga temwe kubide masimu nga oli yanyize obono nga teyasanyuse ne ndale bilinge kitegeza nti tewali muntu ali perfect tewali muntu agenda kola kyo yagala buli kimunti kyo yagala kye kigenda okubira kati nga tudda ku mulamwa yes omwami akafero golaba nti okwendera maka g'omusajja si kyabujoozi omukyala teyali mututa ebbali kati ebiseera ebisinga abantu yensobi gye bakola era kyova olaba bakyabatema nnyo bakyabakuba amasasi bakyabatuga bakyabawa obutwa bayira amazzi n'ebirala ebiringa ebyo ensobi gye bakola kwendera ka ensobi esookera ddala nga tonayendera waka ensobi esooka muba bwenzi ensobi esooka omuntu alina kwenda nga tonayendera maka kyoyinza okugamba gwe kyoyisa ensobi ennene okwenda nayo ensobi yesookera ddala okukolera nekubako ekisingayo okuba ekyejjoati siko bwomanya ti nno omukazi bamututeko muloogi awo ogumaagumako sale naye sale okusanga omukazi ng'ali waka ku kitanda kyo ku mukyala wo ng'akola n'ebyotasobola kankubuuze wosanga mukyala wo bamututte muloogi n'omusanga mu nju ye omuloogi omusonyiwa gamba kiriwo ekisinga okunnuma nedda njogeraku kiriwo ekisinga okunnuma ky'oba ombuuza byonna bikuluma ekyo kyokimanyi ani akulimbi waba ekisinga ogosanze muloogi omugamba kale kasa wagenze wa omusanga muloogi oshegera bulungi nnyo awo wanyinyonnyola osobola owuliriza ngawuliriza ki nso owuliriza ntino ki oshoya naye ate ono ewewaka abaga akadisali abakazi baneno sometimes bayenda naye ng'ate gwa musajja gwa contributing nze kukwenda kwe tekiriyo teri muntu a contributing ku bwenzi bwa muntu ekyo kikafuuwe waliwo newooba n'omusajja katugambe ekisembayo okuba ekibi ngaali impotent naye nga mufuna olaba ekintu ekisembayo okuba ekibi kwekolera ekya n'osimbula ekigere n'oyendera mu maka ge nekatibanange mwene ensonga omukyala fati yabeerawo n'agumiikiriza omwami ono jjukira omwami ono batugamba tamalaako okikiriza nti tamalaako bangi nnyo abatamalaako yes kati mu butamalaako obwe omukazi n'agumira ekizibwei nze mmalaako sebutamalaako andi kubuulira nze kati salirabayo nkuwa nki kino omukyala fati abadde mu bufumbo agominkiriza omwami ono kuba bwino yavayo ngalaga omwami tamalaako kyokka mu butamalaako bwe nayagala amaanyi ago amatono agagabanyeemu kushegabulinyo kati omukyala fati eri abaliraba ngaejjoogo eri obulamu bwe
yonsonga lwaki omusajja ono ye nasalawo aleke kola ati kisobola omuletera okwenda kati kankubulire okwenda siku supportinga by the way nzikiriza era kansirikoyogere nzikiriza naye tolina nsonga gye bakugusiza nti abasajja bangi tetugenda siibula ye abasajja bangi tebamalaako Kukulira mazima. Kukulira vigambo bino. Abasajja bangi. Wakabera kona babanga. Tebama lako. Wakabera kona babanga. Echo, sikimenya sikirumamu. Sari toyogere na abasajja bangi. Abatono. Weyogere kukuluru. Weyogere kukuluru. Nzikiriza njogere. Gamba tetumalako. Nzikiriza njogere. Abamu bajemu. Nzikiriza njogere. Abatono bebama lako. Kati mumbere yo. Ati kakati. Uzuracho yogere na abalala. Kari, abasajja bangi temumalako katika njogerereko. Weyogerere. Kati wechi mabwe. Kati abasajja bangi temumalako. Kati abasajja bangi tetumalako. Okay. Kakati mumbera bwecho. Nti olw'okuba ekizibu ekyo kiri basajja ab'enjawulo. Ate nga bawerera ddala. Wesanganga abakyala bangi bagumidde ebintu bingi. Oba okitegeera. Nti bagumye olw'okubeera mu mbeera eyo ey'okuba nti abaagalwa baabwe tebakola ki? Tebamalako. Ate n'ekyo ekintu kyekanga abantu abamu bakikwata bubi. Nti ebiseera ebisinga w'osanga omukyala nga ganti omwami wange tamalaako kitegeeza nti omukyala oyo akola ekintu ekyakiva mu bufumbo kwe kwenda wabula singa omusanga ng'asirise kitegeeza nti lwali kijja mu kamwa ke oba lwali yagala nti ebintu yakikooye ajja kuvaamu byatambula agende oba okitegedde bulungi njagala nkunyonyolenga naawe okitegeera oba bwenda bombakanya nti omuntu lwagenda n'ayatula nti omwami wange mpulira byankwera si byagala kitegeeza nti omuntu oyo afunye option wabula oyo atayogera asala omusazi n'agamba nti omwami kamwesonyiwe ntambule ngende wayogerera abakikooye kakati embeera esinga okuba embi gw'omukazi okuvaayo n'okeera enkya olw'okuba nga omwami wange tamalaako n'oyenda eyo y'ensobi esinga okuba embi gy'okyasinza okuba ng'okola woba owulira ng'omukooye omwami wo byakola tobyagala owulira nti gwe takusanyusa tambula muviire zanyokere enkya agende wanga mwina bamwinamu abaana baawukana kikirizibwa anti addewa kikirizibwa bulungi addewa abasajja kyaswa gumiikiriza kino anti kati aha addewa ekintu oba tokyaswa lwaki omusajja si yagenda kubanga ekintu buli atanga kyokaganuma ekintu buli woba nga tusaba kigumiikiriza ebigenda okuddako bijja kuba bibi kitegeeza ojja kuva mu mbeera okole ensobi onyiige n'ebirala ebinaddirira ekintu owulira nga mutufu kikutuuse kiviire ng'owe tukyasobola kikumiikiriza kiviire n'eddiini ekkiriza nti omuntu wewe owulira takyakusanyusa nga mutufu ogezeza kubanga ebiseera ebisinga balina bugumiikiriza kamaleyo kati nti ebiseera ebisinga bantu balina bugumiikiriza nti yasobola n'omwami we n'alwalamu oba n'afunamu obuzibu natakumiikiriza ga nti omwami wange alwaddemu ebbanga kaokuwona oba tunonye eddagala bwene wekiba nga tekiri bwe kityo nakola ensobi ekyogera kinyonyona nga tukudde mu kamera wano kansoke ajja kukinyonyona nja kuzza obubakabo kati mwene ensonga omwami yibula okusinza kula mweyalatambulaomwami yibula okusinzira mu bulamu bweyalatambulamu n'embeera gy'alimu eyali amusobozeza okuba ne ake namba bbiri nga n'oli asooka tali contented ebiseera ebimu bambi ekireeta ekyo bibeera ebintu nga bibiri ekisooka nti abaami bano be mulowooza nti tebasaanidde kufuna bakyala balala oluusi ekibafoosinga okufuna abakyala abalala byebintu bino wammanga ekisooka ebiseera ebisinga abakyala balowooza nti omwami atalina ssente aba talina kufuna mukyala mulala lwaki yeesanga afunye omukyala omulala nti embeera gye babeeramu omwami yeesanga ng'anyigiriziddwa omukyala takyamuwulira takyalina kyamukolera amukuba mugongo olw'okuba kati wali ki sente omwami ono n'atuuka ku kisenge n'atuuka nga mutuufu embeera gy'ayisibwamu emusobedde nga takyalina ssanyu mu nsi ewaka takyeyagalirawo n'afuna option n'ogamba kati ono omusajja omwavu ate lwaki afuna omukyala omulala nga gwola kiringa ekitasoka abakyala tobawagidde kwenda ate nga bw'oli mukubira basajja ekyo kyekisooka ombuuzizza nkuddamu ekyokubiri ky'ogamba ekyobwenzi nti mutuufu omusajja atamalaako lwaki yali badde ayenda omusajja oyo nze nsobola okutebeaes omusajja oyo asobola okubeera nga takola ekyo omukyala we kyamwagalamu oba kyawulira nti kyeyali amwagaddemu bambi n'abeera nga
afuna enyonda eyokuba nti omukyalo nalo kugamba amulumya bulumya olwokuba nti tajja mukweyakya ayagala nabira nga mulumya omwami ono amala emyezi n'emyezi ngaatula ku mukyalo we ng'aboluganda nabira ng'atunula ku mukyala we nga mukwano gwe nga muganda we nga nazaala we bambi omwami n'atuuka n'akola n'atendewalirwa kati mukutendewalirwa neweesanga ng'afunye omukyalo omulala si lwakuba nti abadde kyayaya n'okufuna naye olwokuba nti ono yatuuka n'amulaba nga mwannyina kyekireetera embeera y'omwami okubeera nga tawuliriza kugamanga tawuliriza bigambo by'abalala nga ye agendera ku ekyo ku kyamukyala muto kyabayogedde kyagenda nakyo kati nga olaba situation ebeera awo nti omwami ono yeesanga ng'ali mu mbeera enyigirizibwa oba ng'ali mu mbeera eri ku kisenge kati bwafuna eno gy'afunira kyetwalise freedom gy'afunira gy'awulira ng'awulira obuweerero abawulira nga buli kirungi kyaleeta ze nga gyekigenda si kirungi naye bwakikola olw'embeera eyo nti enawulira gy'awulira emirembe awulira kati buli kirungi kigwana eyo eno n'afiisaayo n'abanga agendayo ng'agenga agenda mu mpuko mu kibira okusenyayo enku akola eki aveeyo nti kati n'eno eno gy'awulira emirembe gyagala okuteeka buli kimu era kyobola nti abakyala bano yasalawo n'aba ng'asobola okugumiikiriza naye ate yalaga nti wabeerewa mukyala Fati Fati tamufaako Fati tayomba Fati mukakkamu kitegeezaamu emirembe ono wamulaba embeera ezaaliwo zonna anti kankubuulire ebigambo bino nti omukyala singa akeera enkya mwishidi njagala ompulirize bulungi omukyala singa akeera enkya takuvuma takuba manya abaana ennaku zino babakuba takuba akuwa emmere akugololera akuwa buli kimu akugulira newewe kumawo musanvu babakuba ennaku zino abaami nti buli kimu ng'akikolera naye nga wekituuka ku nsonga ez'ekisenge ekyababiri nga teri kumukwatako nekitwala omwezi ogusooka ogwokubiri n'ogwokusatu tulaba nti omukyalo yabakuwadde emirembe tayomba takola ki naye amazima ga Katonda mu ggulu tosobola kuba na mirembe lwaki anti nkubuulira byebimu ku bikola obufumbo ekyo newoŋŋamba ki newookola otya nti ne wabaakuwa buli kimu ng'akunaaza n'okunaaza naye nga bimutuuka ku nsonga ezo agamba no tumusobola kuba mirembe asinga bakulaawa nasobola kubeera naawe ate omuntu tebamulaawa omuntu tebamulaawa nsolozebalaawa ebode kkubye nsolozebalaawa oyo aba alwadde bulwazi aba afunye accident naye ensolozebalaawa no omuntu bw'aba afunye ekizibu kitegeerekeka ate omuntu era woba owulira togumiikirize ku nsonga eyo kikkirizibwa okuleka omuntu oyo era neddiini etugamba nti omuntu waba afunye obulema obw'olubeerera nga mutuufu olabanga embeera gyemuyensonganimukyamu no omuntu yenna akola obwenzi aba mukyamu omusajja waatabeerera mukyamu wali wamu nti ye yakeera enkya atuwulira omusajja waatabeerera mukyamu wali wamu wakeera enkya nawoowa nawoowa kimu kiddamu nawoowa omukyalo owookubiri nawoowa oba mpulira bulungi nga tayenze aba talina nsobi ate nga n'ekimuwowesezza omulala owulira n'ekimuwowesezza omulala nti nga afunye buzibu waka nkubamu akafaananyi ng'ogamba owewaka nina omulala gwe ŋŋenda owoowa kikyekyo embeera gy'omuyisizaamuewakamukino kino ani mukyamuko embeera gy'omuyisizaamu ewaka nga yemuleetedde okuwoowa omukyalo owookubiri okitega tayenze oyo omwami osobola omuddira kale abasajja balinde embeera etuukewo basooke bawoowe abalala no nze mpagira omusajja yenna abeera ne mukyala we omu wabanga talina bwetaavu bufuna wakubiri kati ani mukyamu mukino ekintu omuntu yenna ayenda aba mukyamu anti kati bonna bakyamu omukyala mukyamu omwami waba tayenze nga ate omwami wamulaba ayina we yasula ebweru n'akomawo mu ngoye ze ezimu omukyala namugaba wasuze wangambe ogenda Fati ng'alaga asuze walala mulimu ensonga ennafu ennyo omusajja okwenda eba nsonga ennafu mulimu ensonga ennafu bayiwe mulishidi bw'obanga onaafumbirwa toli mukyala bayiwe omusajja yafumbirwa bw'obanga onaafumbirwa mulimu ebintu by'olina okwesonyiwa mulimu ebintu by'otalina kulingiriza nnyo naye buli wonalingiriza buli kamu ogenda kuzimba ono omusajja ogenda kwayeyagaliza yekka ayagala abasajja bokka be babeera bayenda omukyala teri muntu akkirizibwa kwenda lwaki gwe bakubira paasi abasajja bowolereza
Wabawa, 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 wabaw